mwabale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze sigwa murishidi kati donasa unako lwalere laletedwa mukoti olono nebamuzayo okutuusa nge nakuzo omwezi abiri musatu okutoba guno gwennyine gwe tulimu mumbera bwekyo ono avunaniwa omusango ogwa aggravated human trafficking of a minor for sexual exploitation gwe musango ogumuvunaniwa era ngono yakwatibwa n'omukyala amanyikiddwa nga Promise Gyatate mbera bwekyo bweri bwe tugendako owomuwala Pretty Nicole no weyataliddwa ku polisi yawe Kawembe yakkiriza okwetonda okwetonda tekwakomya mu bigambo wabula yakoze n'endagaano tontabaala siri kutabaala ono nga takyakkirizibwa kuddamu kwogera ku mukyalo oyo ku lusumu oba amwogerako kirungi oba amwogerako kibi oli takyayagala ebyo nno we biddiridde nga waliwo obutambi obwafulumanga omwana oyo Pretty Nicole ali emabega w'okwagala okublackmailinga bawa Ajet Kulusumu nonno mumbeera bwekyo baali baagala babeko bye bakola mu butambi ate bamutiisetiise okumusaba ssente kale mumbeera bwekyo oyo bwate wasobodde okubeera nga akola endagaano omuyimbi Shakira akooye okumusibako abasajja b'e Uganda onono n'agamba nti munjaga zono n'oli mwasooka ne munjagaza Daddy Andre uyo ku lutalo nzabo sibaagala era wano Uganda tewaliwo omusajja wange kino akigaseko n'agamba nti ye olw'okuba mukwano gw'abantu era abeera nnyo n'abantu era yeesesa nnyo n'abantu ensonga lwaki abantu abamu bamuwanda ebigambo mu kamwa bamulowooleza ebyo byatakola oba byatali mwabalowooza nti mu Uganda nnamu omusajja wange ekyo kikafuuwe tekiriiyo tekiriiyo bwe naaba nina omusajja nja kubategeeza naye mu kiseera kino eno mu Uganda temuli musajja gwenjagala kale andowooza mwena mwena mugenze maaso n'okubeera nga mukitegeera kati temwewuunya lwaki munnange akola byakola n'alaga omubiri n'ayimba nga teri amukuba ku mukono lwa nsonga akola bimunyumira tannafuna muntu amuletako lugezigezi hali lwaki oyambala bwoti hali lwaki okola bwoti hali lwaki okola bwoti lwaki walabikidde mu kayimba kaddoozi ebyo si byagala kale ebyo Shakira asobodde okubeera ng'abitangaaza bw'atyo Honorable Segirinya tannaba kubeera ng'apowa oluvannyuma lw'okumulonda sayidi ze ye Kawempe North era ono waayitawo ekiseera kitono nnyo ng'amaze okulayirira ne bamukwata era bamuteekako gwa bijambiya ogwo musango mugujjukira mu mbeera bwetyo yakwatibwa n'omubaka owa Makindye West nga ye Allan Ssewanyana bano baagenda ddala mu kkomera gye baakulungira ebbanga erisukka ne mu mwaka ogumu mu mbeera bwetyo olwateebwa era ono teyadda mu paalamenti wabula yasigala abeere nemba n'endwadde ez'enjawulo eno kibumba eno biki n'ebirala yagenda maaso n'okuba ng'atwalibwa mu bifo eby'enjawulo okujjanjabibwa yagendako e Kenya, German, Netherlands naye we twogerera ekisaawa eya leero ononono yagenda okuba ku matu era kati we twogerera ali alive and kicking so mu mbeera bwetyo ono bamuteekerateekera akabaga agenda kubeera sayidi zeeyo era Kawempe nkomamboga mu kisaawe era bano bagamba nti bagenda kuba nga bajaguza olw'obulamu bwe n'ebyo byagenze maaso n'okubeera ng'ayitamu kati wadde benemena bwebiri ono talinaba kulaga nti nno oba MP abukooye wabula ateekateeka kisanja 2-26-23 so mu mbeera bwetyo alaga nti gino emyaka gisaze bannakawempe bonna bonna kubanga bw'otunulira neno Kawempe yamaserengeta Kawempe South omubaka waayo nti alinga nga ataliwo kugamba ye agamba alinga ye mubaka owa Kawempe yonna so mu mbeera bwetyo enteekateeka eziriwo zono kukomawo 2-26 kubanga kiraga gino emyaka gimusaze egidda ne mukati kale nze sigawa muri shika.